Ate matubo abakatulikyi balumye ogwengulu ne balumba jeno yoweriti wabura Museveni. Ate matu kubya droni eziwamba banna Uganda. Bamutadde kubunkenke PROJOURN media gwe nejo sinzira okubanga ate matu update zona. Ozifuna bulungi nyo tugamba osoka ngano likinga video. Ate matu netwe yongera yo era netumira kubantu baffe yonna jemu sinzira. Netubaga mati chemukola chama nyinyo okubanga. Ngate kumukutu kwemuli Qatar, Dubai, Jordan, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Taki yona jemusinzira tubagamba chemukola chama nyinyo okubanga te ku PROJOURN media kwemuli nsonga za chiwamba bantu ati mwatungera na abakatulikyi bagambye nedda ekimala kimala tibwabulwa ne security yo ne bava yombo kambwe obwe kitalo olunako olweggulo ati mwatu ne bateeka ati bwabulwa kuninga ne bamugamba ensonga zino obato zimanyiko ati mwatu lagira abasajja bo aba security balekerawo okuwamba banna Uganda olw'ensonga nti buli lukya waliwo famire ziri maziga olw'abantu obaba mukwata mundu abasiba bawamba abantu babwe tiendaku zino tuli mu festive season naye abantu abamu abaze babawa ebyokulya bataata abaana abaze balabirira bazadde babwe bonna atemwatu bayolebwa zidroni nga nakati teri amanyi gye bali abakatulikyi bano bayongeredde ddala atemwatu okwegatane ku katikkiro naye yavaayo ke mabega kaawo nabanga mwatu akikatiriza nagamba nti gavumenti eyina okubanga ate etaba political prisoners n'okulekerawo ate mwatu okuwamba abantu naddala abatasupportinga ideology yaabwe nagamba ebikolwa bino byaliyo mbiseera bya bobote ebiseera bya panda gali nga bagamba nti ate webabikomyawo essaawa zino kiba kirala nnyo okubanga ate bannayuganda bababuzaako emi dembe naye nga bo abakatulikyi batasikinze tibwabulwa ne bagamba nti mwatu akome ku security ye obusungu n'obusungwira n'obukambwe naddala nga balumba aba opposition engeri gye babawambamu n'engeri gye babakwatamu ate n'okubatulugunya nti kikome mu bunnambiro PROJOURN media likinga commentinga era mwatu o subscribinge.